Baganda bange ne bannyinaze, mannya bampita Yeekolera Itongwa. Gyemuli baganda bange ne bannyinaze, kansuubire nti embeera ebadde batwala malidaadi saana. Naffe gyetuli, muzeeyi Ddunda akyalunda, omanyi fe bwe tukeesa bwe tubala obukedde nga tugamba nti alhamdulillah lukeesezza, kubanga twafuuka nkoko ya mutamiivu. Mwenna ekyo mukimanyi nti obuvunaanyizibwa bwe twetikka oba eddimu lye twetikka eddene ery'okununula ensi yattu Uganda eyinza obutalulekera bulamu ngaera abalala bannaffe bwe balugenze, naye bwe bukya nga okyali ate mulamu, ate munnange oba n'ensonga nnene nnyo ey'obukwebaliza Omukama Katonda. Nyongera okukulisaayo baganda baffe mwenna be twali nabo ebbombo mu kuziika muganda waffe Yakubu, ne be twabadde nabo e Kamuli mu kuziika Denis Waiswa. Mukulikireeyo ddala, temujjanga okwo munno mu kabi ye munno ddala. Omanyi Bayibuli egamba nti abafu baziike bafu bannaabwe. Naffe olwaleero mu Uganda tuli bafu. Kisooka kya byonna, yo Uganda ng'ensi yafa, Museveni yagitta n'abagirimu. Kati ate naffe abeesowolayo okwogera ku nsonga nga zino oba okumugambako ku bikyamu bye, ate ffe tuli mirambo egitambula. Yensonga lwaki nkugambye nti abafu baziike bafu bannaabwe. Naffe naku zino 2 twabadde mu kuziika bafu bannaffe. Otherwise mugamba mutya baganda bange ne bannyinaze abali wano ku ground, abali mu diaspora, gamba nga abali Abu Dhabi? Batumidde nnyo mama Abu Dhabi, nkwagala nnyo ne banno bandabire balooja n'abalala. Baganda bange, Haji Hasani Wampombo African Restaurant, chairman wa NUP mu UAE, naawe ate nkutumiddemu ak'ensusso. Bakwini bakadaama mu nsi ez'enjawulo eza Middle East, nammwe mbatumidde. Abantu b'e UK, abantu b'omu US, abantu b'e Denmark, abantu b'e Sweden, ate nammwe abantu b'e Sweden mbaagala nnyo bannange. Kano ak'ensusso, mwebaleege baana bannyabo okunjagala buli omu engeri gyanjagalamu, era simenye kyama kyammwe nange kaakati kinduupa. Yenze Yeekolera Itongwa. Gamba munna atannatwegattako nti Itongwa atuuse era tusimbudde nga n'olunaku olwaleero bane njagala kwogerako ku mwana wa Jacob Olanya ono mulekwa omupya eyakatwegattako mu liigi y'obwamulekwa. Fenna abaffe twaziika baziike, naye ye kitaawe battamutte. Alina statement gye yakoze, naye ate nesimunenya nnyo kuba muvubuka, naye ate era okuba omuvubuka omuto oba omwana omuto takasa ebintu oba osobola okubiraba kuba tuli mu myaka gye gimu. Naye lwaki ffe tuba tulaba ebintu mu ngeri gye tubiraba nga ye bwe battira ne kitaawe tasobola kubiraba mu ngeri ate naffe gye tubiraba? Yenze Yeekolera Itongo. Omwana oyo Ojok Olanya, statement gye yakoze yembawamudde mu kkungubaga kwange kwembaddemu ebbanga lino lyonna ery'ennaku 3 nga ndi mu kukungubaga. Bbanga lya nnaku 3 omwana oyo anzijeeyo mu lukungubaga lwange, naye nzija nga saagala muvuma yadde omuyisaamu eggaali. Nagaabano abaana abato sibayisaamu ggaali, mbuulire babuulirire, then ne kiba gye bali okulaba byenjogedde birimu ensa ne babitwala, bwe biba tebiriimu nsa ne babireka. Naye muto wange olunaku olwaleero akoze statement ensanyalaza nenva mu kkungubaga. Agambye yeewuunya nnyo His Excellence Bobi Wine obutamuwagira ng'ate muvubuka munne, ate nga Bobi Wine agamba guno omulembe gw'abavubuka. Ne mbagamba obusonga butono nnyo pulezidenti okubuwerako attention. Nze Yekolera Itongo, obwo busonga butono nnyo bu ansa. Mbanga nabwo era mbadde njagala kusaanyaawo kwewuunya kwa muto wange era amanye n'ensonga lwaki His Excellency Bobi Wine tamuwagira wadde nga muvubuka munne. Munnange, mwana wa maama, mwana wa ssebo, muvubuka munnaffe, nga bwe weeyise wadde ebintu tobiraba nga ffe bavubuka banno, ate naffe twewuunya ggwe nange yeekolera itongwa n'abalala nga 500 ne Bannayuganda abalala obukadde 4, ate naffe twewuunya ggwe okubanga ate naawe olwaleero watutte kaadi y'omuntu eyatta kitaawo ng'akuzza mu kifo ekya kitaawo. Naffe ate tukwewuunya okubanga essaawa eno watutte kaadi ey'ekibiina eky'omuntu eyatta obulamu bwa kitaawo, odde mu kifo kyennyini we battira kitaawo. Ate naffe otwewuunyisa nnyo, muganda wange. Mwana wo olanya, muto wange, kankubuulira ekigambo kino era okiyiga okuva n'olwaleero. Nakugambako gye buvuddeko nti tebayinza kukugamba nti mu kibira omwo mwe muli engo eyasse kitaawo, n'ogamba nti, "Aa, nze kanyingireyo, as long as taata abadde ajjayo ebyenfuna, nange ŋŋenze kutandika kulimira mu kibira ekyo." Kyebakugambye nti mwe muli engo eyasse kitaawo. Naffe otwewuunyisa nnyo, naffe otwewuunyisa nnyo, mwana ggwe, okugenda mu mazina ng'ate stage kwogazinira kitaawo we yagwira ekigo. Naffe otwewuunyisa nnyo ku myaka gyo okubanga ebintu tobiraba nga ffe bavubuka banno bwe tubiraba. Naffe otwewuunyisa nnyo nga bavubuka banno bamala okusoma, naddala abava eyo gy'ova oba ne mu regions endala, kasa kiba nti balina ennyindo efaanana eyiyo, ne bamala okusoma ne babagamba nti, "Ani akusindise wano? Tewali mulimo gwo." Naffe otwewuunyisa nnyo gyokoola nnya, naffe otukanga nnyo okubanga ebintu tobiraba nga bavubuka banno. Era kyenyinza okukkaatiriza, naffe otwewuunyisa nnyo okubanga taata we yennyini mu bigambo bye yakola statement nti, "Bampa butwa," ng'ate omanyi obukuumi obwali bumuliko, nga tewali muntu ayinza kumuwa butwa ne waaba wa famire ye, ne bwaba nti abadde mulabe we bawalaggana lwa ttaka, okugjako ng'amuwadde obutwa ali mu capacity ye oba nga w'amaanyi n'okumusinga. Naye ate n'osalawo okugenda n'abo abaamuwa obutwa. Munnange, ojja okoolanya ne His Excellence Bobi Wine, omwewuunyisa nnyo okubanga oli muvubuka muto naye ng'olowooza ng'abakadde, obutamanya nti guno omulembe gwammwe ng'abavubuka era gulina kuleadingibwa mmwe bavubuka. Bino ebintu si bya myaka, bino ebintu si bya myaka. Kyawo nomuvubuka munnange nina omumuwagira, ne bwomusanga alya kazambi, mukubire mu ngalo nti, "Owange, oli mukulya sweet, oli mukulya pizza," olw'okuba muvubuka munnange. Aa, si bya myaka. Ŋŋenda n'omukadde alina endowooza y'ekivubuka than okugenda n'omuvubuka alina endowooza ey'ekikadde. Mutabani w'olanyi, oyinza okuba omuvubuka mu myaka naye okyayina endowooza ey'ekikadde. Kakisingako ne ŋŋenda n'omukadde alina endowooza ey'ekivubuka, kubanga eno ensi mwe tuli tetugenda na bya myaka, tugenda na ndowooza yo. That is why osanga omuvubuka omuto ng'afunye omukazi amusinga emyaka, ng'afunye omukazi amusinga emyaka naye nga bagatta endowooza. Osanga omuwala omuto ng'afunye omusajja amusinga emyaka naye nga bafaanaganya endowooza, byonna byonna endowooza zaabwe za kivubuka. Kakati bino si bya myaka. Genda n'omuvubuka munno, buli kyayogera genda nakyo, buli wasesema kuba engalo, ne bwaba balya kazambi mugambe, "Kapiza ako kooli mu kulya kawooma." Baabaliira ddala. Aa, nedda, bino si bwe biri, si bya myaka, bya muntu gwe mufaanaganya ndowooza. Kyekintwaza omwana omuto alina endowooza y'ekikadde, kaŋŋende n'omukadde alina endowooza y'ekivubuka. Yes, Omukadde alowooza ti guno omulembe gw'abavubuka, n'ayambako kakati nga toliti, n'ayambako abavubuka okununula obuyinza bwabwe abuteeke mikono gyabwe, naye ng'ate bo bavubuka banne bakyalwana okukuumira omukadde mu buyinza gwe bayita Museveni, atamanyi ndowooza zaabwe, eyafuuka obutwa mu generation yaabwe. Kubanga nabagamba, Museveni bwe liba ddagala lyafuuka butwa, empeke bwe zirwawo zifuuka butwa. Kakali ne Museveni gwowagira yafuuka butwa. Mwana gwe mutabani woolanya oba mulekwa, mulekwa omupya, taata, endowooza z'oyo gwowagira zafuuka butwa. Okumanya nga zafuuka butwa, yensonga lwaki obutwa obwo bwatta taatawo. Museveni yafuuka butwa, yensonga lwaki yatta taatawo. Bwe tukeera nenkugamba nti wali mu kinsaka ewa Teefe waliwo engo, omwana wa neighbour yamulidde n'owakana, n'omwana w'omulala n'omulya n'owakana, time n'etuuka n'eri owuwo n'osigala ng'okyawakana oba kiwulenge. Tubadde nga tubyogera ti Museveni mutemu, Museveni mubbi, Museveni zaaya walumbe zaaya. Tubadde nga tubyogera ebbanga lino lyonna nga mugamba twogeza kajanja, paka Museveni lwalidde kitaawo, era still okyagamba tukyayogeza kajanja. Kati gweoba ofuuse muwutta, era endowoozayo ebeera ya kikadde, oba togwanidde nakuyitibwa muvubuka, kubanga obwongo bw'omuntu obukuze bwe butera okugenya. Obwongo bw'omuntu akadde buba bwagenya, ng'era tebukyalowooleza ku speed ya muvubuka, nga tebukyafumittiriza, kubanga buba bwagenya. Olaba omuntu omukadde asooka okwerabira omwana we oba muzzukulu we. Obwongo buba bwagenya, teguba musango. Naye gwe omuvubuka, obwongo bwo bulina okubeera nga busaza essaawa 24. Kaakati gwe yalibadde ng'obwongo bw'essaawa eno busaza essaawa 24, ate obwongo bwo bwagenya obwa toliti bwe busaza essaawa 24. Kati bw'okeera, muto wange, n'okola statement nti weewunya Bobi Wine obutakuwagira, kyokka nga muvubuka munno, ate nga agamba guno omulembe gw'abavubuka, yali kuwagidde kubanga olina omubiri gw'ekivubuka, naye obwongo bwo bwa kikadde, ng'era ne Kato Lubwama bw'alina omubiri gw'ekikadde, naye ng'ate ye obwongo bwe bw'abaana bato, sina bw'abavubuka. Bibiri byanjawulo. Kakati komyawo obwongo bwo bufiitinge n'emyaka gyo, oyitibwe omuvubuka nga ddala kituufu oli muvubuka. Nze ne bwojja ng'oli muvubuka munnange, naye ng'ogamba Museveni kigalo, mba sirina mboozi naawe. Actually mba sikulabanga na mukadde, mbeera nkulabanga mayiti. Ne bw'oba mwana wa ssebo ne nnyabo, n'ogaa nti Museveni abeewo, tumanya tulina kye tutafaananya in common, ne weesimbawo, nze yeekolera nkulonda olwokuba tuli baana bandemu, ffenna tugenda ziikwa Butambala. Nedda, ŋŋenda kulonda Saaziri ow'e Naluwembe mu Mawokota, kasita agamba nti Museveni agende, kubanga oyo bwe tufaanaganya endowooza, thani okulonda omwana wa ssebo alya kazambi ng'alaba mmanya bumanyi. Omuntu awagira NRM essaawa eno mu mulembe guno, oli maginu, oli maginu oba zonto. In case obadde tokimanyi, buli muntu awagira NRM mu regime eno ku mulembe guno, oli maginu, oli zonto. Kakati naye muto wange, tubadde tukusaasira ebbanga lino lyonna, tubajjiddeyo amazima ku nfa ya kitammwe ne jjajjaawo, taata w'omugenzi n'atuuka okukugamba nti mwanange baamuwa butwa. Omuzzukulu essaawa eno oli mu kutembeeta abaamuwa obutwa. Nange nkwewuunya nnyo, omuvubuka omuto okeera ku makya n'okola statement ti Bobi Wine tampagidde nze omuvubuka, kyokka nga guno omulembe gw'abavubuka, ate nga gwe muvubuka munnaffe tosobola kugamba ku mukama we yakuwadde kaadi nti bamoshi bakutte baaki. Bavubuka bannange, mu kampeyini zaffe tuteekawo okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Bannowa mutwe mwakutte baaki? Lwaki ekibinja ky'amagye kyasazeeko bavubuka bannange? Ebyo tosobola kubyogerako kyokka ng'ogamba oli muvubuka munnaffe. Kale waalibadde mu NRM yo, naye n'obagamba tuteekewo okulonda okw'amazima n'obwenkanya, bwe mpangula mpangule, bwe bampangula nzikirize. Naye gwe ebyo tosobola bitunuulira, owoza kimu ndi muvubuka ojja tosobola kumalamu kikopo kya buugi. Bwe ebyo tosobola bigamba mukamaawo kya munnange akafo ko okanjagaliza. Naye bavubuka bannange bate bavubuka bannange tobateekako kazito. Bavubuka bannange bazze kunoonya kalulu nga ssemateeka walagira. Bavubuka bannange osiba baaki abatamenye mateeka bonasanze nti babba, bosanze mu convoy nga badda Kampala bamaze okunoonyeza kandidenti waabwe akalulu, okutte baaki n'abasigadde ku ground abakkunga okutte baaki? Gwe ebyo nga tosobola bimugamba. Bali be bakutte bakadde nnyo, si bavubuka banno. Gwe ebyo nga tosobola byayirayitinga oyite press conference. Ebyo nga tosobola mwana gwe kubyayirayitinga. Gwova ku kimu kugenda mu palamenti, Bobi Wine akuwagire olwedde muvubuka munno, ate mwagamba naye wammwe talinayo buwagizi, mbwe era mbwe wammwe temumwagalirako ddala. Bakama we bagamba abakuwa kaadi ha Bobi Wine akoma mu Buganda, ojjijjo kamuli twabadde mu Buganda gye bamwaniriza mu mizira n'enduulu. Bobi Wine talina buwagizi eno mu Northern Uganda, akoma mu Buganda. Alosa Bobi Wine akuwagire mu Northern, bakama bo gye bagajja talina buwagizi. Of recently ne bakola statement nti talinayo buwagizi. Enkeera ne bagamba nti waliwo ekibinja kya NUP kisaze ne kiva mu NUP ne kiyingira NRM, babawadde ebitishaati. Manye omuwendo gw'abeeyo, ndowooza bitishaati babasanga, ndowooza tebalina kyakwambala, bataata babawadde olwo ebitishaati. Abawagizi ba NUP basaze ne badda mu NRM gye bagamba nti tetuyinaayo bawagizi. N'obabuuza ezo zabadde embizi, mwagamba tetuyinaayo bawagizi side eyo. Ate saawa eno abawagizi ba NUP basaze ne bava mu NUP ne badda mu NRM. Omulala n'akugamba nti NUP kibiina kya Museveni, ate enkya n'agamba abawagizi ba NUP basaze ne bava mu NRM ne bava mu NUP ne bagenda mu NRM. Ayi, okuva lweki nti NUP kibinja kya Museveni kitegeeza abawagizi baffe bawagizi bammwe? Katwasaze kuva mu kibiina kyaffe kudda mu kibiina kyaffe. Gwosaba obuwagizi bagamba eyo tayinaayo buki buwagizi, muto wange. Naye bavubuka banno babakudde bali mu makomera ne mu regioni ez'enjawulo. Bavubuka banno tebalina mirimu. Bavubuka banno baddukidde mu bwasikaali, abalala baddukidde mu bwa sekadaama, abalala bagenze mu bwakadaama babajjeemu n'ebiwoowoolo. Tetusobola kukyayirayitinga ti naye Uganda tetusobola kutereezaamu bavubuka bannange ne basigala mu Uganda ne bakola emirimu egyo gyennyini gye baba basoma nga basasulwa bulungi, ate nga ne gye bagenza okusaba emirimu tebabateekako obukwakkulizo bwani akusindise oba bwasooka oggyemu empale ndyoke nkuwa omulimu. Ebyo byo tosobola byayirayitinga mwana ggwe, ebyo byo tosobola kubyayirayitinga. Ofudde ku kimu kusikira kitaawo, ovudde ku kimu kuyingira kisaka omuli engo oba omuli ttimba eyamira kitaawo. Nze mbabuulira mazima, tuve mu byabavubuka. Abavubuka bannange, aye temumpagidde, ne boonajja ng'olya kazambiwo wa NRM tukuwagire, ne bw'ojja nze ng'oli mwana wa ssebo ne nnyabo sikumanyi. Omwana yagaa nti Museveni agende, oyo gwempa akalulu. Omwana yagamba nti Museveni agende, we need change, enough is enough, oyo gwempa akalulu kange. Tojja kujjira mu bijoozi bya yero osubire nti nze Itongwa nsobola okukuwa akalulu. Luno si lutalo lw'abavubuka, luno lutalo lwakununula ggwanga. Luno si lutalo lwa age bracket, tuli mu age bracket yemo tampagidde. No lutalo lwakununula ggwanga, si lutalo lwa mikwano na ŋŋanda. Ono muganda wange, bannange nina omuwagira wali wa NRM. No omuwagizi wa NRM. Ne bw'ojja ne manifesto ezitoweeta, sisobola kukuwa kalulu, kuba nkimanyi eyo manifesto ogyogeza kasenda bazaana kutusika eryo, era otuuke otambulire ku oda za Nakyemalya Museveni. Sigwe mu kateebe nga ndaba wakiringwa mu kateebe kesirabye, naye nze okwesuula mu bunnya bw'omusota nga ndaba kikafuuwe, tebayinza kuŋŋamba nti awo waliwo engo, ate nange nensigala nga mpitawo. Kakati okeera ku makya n'owagira owa NRM mu kitundu yonna gy'oba oli, kitegeeza gwe wekka eyeekutte ne weesuula mu kinnya kya kazambi. Kakati nze owa NRM, ne bwojja ne manifesito ennungi etya, oba oli mwana wa nnyabo, oba twasomanga ffembi, oba zaatulaba ffembi, bino si bya lutalo lwa mukwano, si bya lutalo lwa myaka, si bya lutalo lwa waka Luganda, sima bya ba Luganda. Zino nsonga za ggwanga. Oyo ayogera ku lw'eggwanga gwe tugenda okutambula naye, oyo ayogera ku lw'eggwanga gwe tugenda okutambula naye, si oyo muvubuka munnaffe, si oyo muto munnaffe, wabula oyo alowooza nga ffe. Gwe muvubuka munnaffe agamba nti Museveni abeewo, endowooza eba ya kikadde, era obeera wagenya wadde ng'omubiri gwo gufaanana ogw'abavubuka. Tolitya omukadde agamba nti agende, ayinza okuba omubiri gwe gutandise onafuwa, naye ng'obwongo bwe bukyasaza mu ngeri ey'ekivubuka. Kaakati gwe tolina kyotugamba, toyina kyotugamba. Wamugambyeko mukama wo ebibanga byabavubuka nga ddala kituufu awagira bavubuka, ng'olumirirwa bavubuka banno? Wali omugambyeko okuva lwe bakwata ba Moshi, okuva lwe bakwata banuwa ne babakuba emiggo ne babateeka mu buduukulu ewatali misango, just campaigninga, just campaigninga ku lwa kandidenti waabwe? Wali omugayiko nti bavubuka bannaffe obagaza ki? Kuba munaye tuli bavubuka, muzeeyi, tuli bavubuka, bavubuka bannange bobonyabonya, botulugunya, munnange mbadde nkusaba bavubuka bannange basumulule bayimbule. Wali obimugambyeko ebigambo ebyo, mwana ggwe? Wali obyogeddeko? Teweefiirangayo zirindaba olwange otunulidde kimu kudda mu kifo kya kitaawo, ate ng'abaagala okukikuteekamu be batta kitaawo. Ate naffe otwewunyisa nnyo nga bwe weewunya Bobi Wine obutakuwagira gwe omuvubuka munne. Ate naffe bwotyo bwotwewunyisa gwe omuvubuka okubanga okukuta n'abasajja abaatemula kitaawo. Naffe otwewunyisa nnyo okubanga okyatembeeta Museveni eyatta kitaawo. Naffe otwewunyisa nnyo okubanga kaadi gye wafunye otuule mu ntebe eyo mwe mu ntebe mwe mwafiira kitaawo. Naffe otwewuunyisa nnyo okugenda mu kinnya omuli ttimba eyamize kitaawo. Naffe otwewuunyisa nnyo okusaddaaka kitaawo, kubanga essaawa eno bw'okukuta n'abatta kitaawo tolina njawulo na mwana asingayo kitaawe masanna mu yaafuna obugagga. Kali naawe ate otwewuunyisa nnyo okubanga wasaddaaka kitaawo. Naffe otukanga nnyo munaye nga bw'otwewuunya, aye naffe bwe tukwewuunya. Naffe otwewuunyisa nnyo omuvubuka omuto alatambula na ndowooza ya kivubuka oba na bavubuka banne n'agenda n'omuntu eyagenya. Naffe ate otwewuunyisa nnyo. Naffe otwewuunyisa nnyo okuwagira asiba bavubuka banno. Naffe otwewuunyisa nnyo okuwagira atemula bavubuka banno. Naffe otwewuunyisa nnyo okuwagira ajonyesa bavubuka banno. Naffe otwewuunyisa nnyo okuwagira omuntu amma bavubuka banno emirimu ne bagenda bakole obwa security, abalala bakole ku bizimbe, construction mu UAE, kata simanya mu Middle East wonna. Naffe otwewuunyisa nnyo alakiraba bw'omuvubuka ti bannakazadde b'eggwanga bafa bazaala, si lwakubanga ziba ntuuko. Munnange, bazaalira ku seminti, teri bitanda mu ddwaliro. Wabeeyo nno ebitanda, kale bireme kubayo nno ebitanda, kale naye nga waliwo abasawo ababafaako, nga ne Panado gyali oba neddagala gyeriri eribayambako mu kuzaala, ne bugiraavusi tebuliiyo. Naffe otwewuunyisa nnyo gwe omuvubuka asobola kulaba nti emiwendo gy'ebintu essaawa eno girinnye nnyo, naye ng'ate agipaaluusizza, talina ddagala lyagenda kuginogera wabula okugjako ye okweyongeza omusaala ne kabineeti ye ne ba RDC be. Nabwe otwewunyisa nnyo okuwagira omuntu akeera ku makya n'agamba omugaati gulimu mulye muwogo, n'atakimanya nti ffe wano wano mu Uganda muwogo teyabanga mmere. Aa, muwogo twamukookerangako bukookezi baithae, kubanga twamulimanga na ku nsalosalo kutandiriza oba okutandaaza olusuku, embuzi zireme kujja nga ziri ebitooke oba ebijanjaalo. Naffe otwewunyisa nnyo okuwagira omuntu nga tuli mu 21st century agamba banayo ba sabbuuni alinnye mwozesa amapaapaali. Naffe otukanga nnyo era naffe otwewunyisa nnyo. Era kakati gwe muto wange atakutya, ate nze ye gwe ntya. Nze yekolera itongwa, mpitiddeko wano katono. Nsiibe mulungi, mweraba, tambuze vidiyo eyo. Nze ŋŋenze.